Manisulu Semanda King Saha ku mazaalibwa ge avuddeyo munnange n'akakasa esayidi eno aguddewo chapter munnange ate empya wali by the way gabadde mazaalibwa ge era nga ayogedde munnange wali ekiro mu matumbi g'ekiro esayidi eno kw'ossa ate n'omukulu munnange ate Bebe Cool wali naye gabadde mazaalibwa ge abadde kabaga eno ne bamufuba munnange ate ssente empya n'enkadde byengenda okubeera nga nkutuusaakoko mu maaso awo kakasa nti nno osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo bampita Jaminati sinza ku Jaminati Yogi naye nno mu byonna ngenda kubeera nga nkutandisa munnange ate n'omuyimbi King Saha ku sayidi eno mwana mulenzi ono emyaka munnange ate 36 yazaalibwa munnange ate 1989 oba okitegeera muganda wange era nga mwana mulenzi ono yazaalibwa munnange ate wali mu Ntebe wali esayidi eyo gy'ava kakati nno era nga mwana mulenzi ono avuddeyo ku wali aguddewoko atya chapter munnange ate empya akoze posti n'agamba nti no new chapter opened I'm another year older and wiser. Thank you to everyone who's made my life special. Here is to another munangate amazing year ahead. Birthday vibes nawali ekigambo kyabadde akakasa nga boogeza okulaba munangate post eyo nga akakasa munangate ekivulu kye wali naye nno obubaka bwabadde ayogera wali munange nga boogeza okulaba byabadde akakasa. Yes, sir. Happy birthday. Tuyingidde amazaalibwa g'omukulu. Naye nga mbagala nnyo bakyali bange Mukama bantumire buli muntu amumpere ebirungi. Nkwongeddeyoko ku mukulu munange ate Bebe Cool naye gabadde mazaalibwa ge omukulu munnange ate Bebe Cool jjukira nti nno Moses Sali ge mannya ge munnange ate amatuufu era nga naye yazaalibwa munnange ate 1977 emyaka awezezza munnange ate emyaka 48 esayidi eyo omukulu Bebe Cool leero ku mazaalibwa ge sirabyewo keeki ndabye munnange ssente zebabadde bamuwa wali wabadde atudde munnange ate mu kifo oh my god yoyo nno munnange ate omukulu Bebe Cool jjukira nti nno Bebe Cool yatandika omuziki gwe wali munnange ate mu Kenya Nairobi wali era nga ebiseera ebyo gwali mwaka ki 1997 bwe yatandika munnange ate omuziki oba bwe yatandika munnange ate kaaliya ye ey'omuziki paka nakati era nga agasseeko munnange ate omwaka omulala happy birthday munnange ate ku mukulu munnange ate Bebe Cool kw'ossa wali n'omuyimbi munnange ate King Saha bwe nti munnange ate bwe nkoze kakasa nti no subscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo ngenda kubeera nga nkomawo ku maaso awo n'ebirala.